y'obufuzi abaasiba nga tebalina musango nga paka olunaku lwaleero bamaze emyaka egy'okunukkiriza mwena nga bali mu kkomera awatali musango n'ogumu gwe bazza. Nga bwe tuzze nga tubagamba nti bano abantu tebalina musango n'ogumu gwe bazza kubanga okubaako n'omuntu gw'owagira nga yeesimbyewo ogwo teguba musango. Naye nga muzze mulaba gavumenti yabakuumira mu kkomera ng'ebawoleza mu kkooti ez'amagye newakubadde si bannamagye ne babakuuma ng'omusango gwabwe teguwozeddwa babaleeta buleesi mu kkooti nakubazaayo tewali bujulizi bwonna bwe balina okumala emyaka egy'okunukkiriza mwena. Ebiseera bingi abantu abakiikirira gavumenti ya Museveni babadde nga babatuukirira mu makomera eyo gye babasibira nga batwala obubaka bumu bwokka mukkirize nti mwazi omusango mulyoke muteebwe bwe kiba si kyo mujja kuvundira mu kkomera. Oluvannyuma lw'okubaleeta mu kkooti nga babazaayo mirundi ekisuka mu 5 nga naye tewali kiva mu kkooti emirundi ena nga balooya baffe bagenda okubeeyimirira naye bail application 4 ne bazigana ng'ensonga gye bawa bagamba nti bazadde baabwe abaabaze okubeeyimirira si bantu basaanidde okubeeyimirira. Twatuuka n'okusindika bamemba ba paliament okubeeyimirira naye kkooti y'amagye n'egaana. Emu ku nsonga gye basembayo kuwa bagamba bano abasibe tebalina bifo we babeera bimanyiddwa newankubadde abasinga obungi babakwata nga babajja mu maka gaabwe. So oluvannyuma lwa bino byonna byonna n'okugendanga mu kkomera abamu basuubiza ssente n'amayumba singa bakyusa ebigambo byabwe ne bakkiriza emisango egyo gye batazza ne batakoma okwo wabula ne bawayiriza naffe abakulembeze nga bagamba twabalimbalimba twabasindika mbuzi bw'emisango bamaliriza ng'abamu babamenye emigongo gyabwe era nga babakkirisiza emisango gye batazza. Jjukira bano abantu babadde nga babatuukirira abamu nga babatuukirira kiro abasirikale bagenda ne babalaba ekiro ne babatiisatiisa ne bagezaako bakkiriza bye bataakola ate nga mwana watuffe bannaabwe tebatuukiriza batuukako ne bwe tuba tubakyalidde batuwaako omu oba babiri ate nga ddakiika emu oba bbiri ne babatwala nga tebatuukiriza batuukako naye nga bo babeera babatuukirira ebiseera ebimu n'ekiro. So bamaliriza ng'abamu basobodde obanafuya era ne babakkiriza bye baagala. Baasooka kukkiriza bannaffe abamu 6 abaali ekitalya ne bawandiika ebbaluwa nga basaba balooya baffe ababadde babawoleriza okumala egyo emyaka egy'okunukkiriza mwena abamu egisukkamu nga basaba nti balooya baffe balekerawo bawolereza nga baagala ate balooya b'amagye bye baba babawoleriza. Ekyo tetwakitegeera bwenakwata ekkubo ne bannange ne tuukayo ekitalya bwe bakyalira ne bakkiriza nti kituufu baali babatiisatiisiza era abamu ne bagonda abamu bakyusa ne badda ku kye baaliko naye abalala era twaba understanding ne tubasaasirirayo. Olunaku lwa jjo bannaffe 3 baavuddeyo bo oluvannyuma lwa bye babayisizaamu ne babakkiriza olw'empaka era ne bavaayo ne bagamba ekkooti y'amagye tibazza emisango. Mwabo mwe mwabadde muwanguzi Paul, mwe mwabadde Obalai Siraje, mwe mwabadde Muganza Joseph. Ekyemunyisa nti ne munaffe omu gwe bayita Sanya Muhyiddin Kakooza gwe mubadde nga mulaba ku mawulire ng'akaayanira eddembe lye era agamba bamusiba lwa byabufuzi agamba bamusalira oba bamusalira naye bamaliriza nga bakozesa abantu be naye ne bamugonza era naye yavuddeyo. Mwababadde mu kkooti bamulabye ng'agamba nti twamulimbalimba nazza emisango egy'okutuwagira era naye nga bamukozeza bwe batyo. Ekyewuunyisa kyokumala ebbanga ddene nga bagaana bwe bannamawulire ogenda mu kkooti nga bagaana famire zaabwe ogenda mu kkooti ebiseera ebimu nga bagaana ne balooya ogenda mu kkooti naye ati mwana wattu olunaku lwajjo mwalabye nti abatali balooya ne kubanga bakolera mu Museveni bo baabadde basobola n'okuyingira mu kkooti eyo kubanga kkooti y'amagye tewaliyo kuwa kitiibwa ddembe lya buntu tewaliwo kulowooza ku ddembe lya muntu human rights. So bo bagenderera ku making a sure gy'oli bamwogeza kye bamwogeza oba bakoze batyo bamwamutulugunyiza.
bamuyigiriza batya oba bamunyigiriza batya, baagala kumwogeza kye baagala ayogere. Kubanga bw'oba mukkirizisa emisango gino, abatasobola kuvaayo mukomera, ate n'abagulako omusango ogw'omusiba mu bukyamu. So ekyo kye bagezaako okwetaasa. Tumaze ebbanga ddene nga bannaffe abamu nga tubabuulira, era bannaffe abasinga obungi bakyali bagumu. Naye kitukakatako okujja ne tubategeeza singa wabaawo omu gwebagonzezza. Tuzenga tubalabula ku bino ebintu, naye ate ku mbeera gye bayisiddwamu era tubasaasira, era tutegeera ne kye bayitamu. So tetubanyiigira, tubasaasira busaasizi olw'embeera eyo gye bayitamu. Naye nga bannaffe abalala bakyali abagumu, tubenkalejinga mubeere bagumu, kubanga kino okukkiriza omusango gw'otazza baba baagala kujjako dda embiri. Kubanga tuzenga tubagamba nti laazima ng'embeera eteredde state ejja kuba erina okuliyirira bano abantu olw'okubasiba mu bumenyi bw'amateeka. Naye era kino njagadde nkyogereko mbalage obumenyi bw'amateeka olimuli mugenda mu maaso okutyoboola ekitongole ekiramuzi ekyandibadde kyetwayitanga ekitongole ekyobwenkanya ka kitongole kya butali bwenkanya, n'okulaga engeri gye bakozesa ekkooti y'amagye okunyigiriza bannayuganda. Ekkooti y'amagye kati olunaku lwaleero ekozesebwa nga ttuulu oba ng'ekyokulwanyisa kya Mwami Museveni okulwanyisa okijjanya n'okutulugunya abo abamuvuganya ng'abatwala mu kkooti y'amagye newakubadde si bannamagye. Tumaze ebbanga nga tusaba ekkooti ensukkulumu eya Uganda eveeyo etangaze ku nsonga eyo, ewabule ku nsonga eyo. Mujjukira nti kkooti evunula etaputa ssemateeka yavaayo neyasanguza nti okukwata ne basibira oba okusibira n'okwozesiza abantu abatali bannamagye mu kkooti y'amagye kiba kimenya amateeka. Naye baapiringa mu kkooti ensukkulumu, ekkooti ensukkulumu nga erina okulungamya ku nsonga eno, naye kkooti ensukkulumu egaanye okusala omusango guno kubanga naye ekolera Mwami Museveni era eyagala Mwami Museveni asigale ng'akyakozesa ekkooti y'amagye. So ekkooti ensukkulumu nayo eri part of kunyigirizibwa, okunyigiriza kw'abantu, naye ekozesebwa kunyigiriza abantu kubemanya amazima, naye teyagala kwasanguza ekyo kuba ekkooti ensukkulumu bw'evaayo nekakasa ebyasalibwawo kkooti etaputa ssemateeka nti ddala kituufu okuwozeseza bannansi abatali bannamagye mu kkooti y'abamagye. Singa esalawo bwetyo, then Mwami Museveni baba mujjeko ekyokulwanyisa kye kyakozesa. Olunaku lwaleero Bobiya nga bamutwala mu kkooti y'amagye, akireo bamutwala mu kkooti y'amagye, bwe bankwata eggulu Maruwa bankwatwala mu kkooti y'amagye, kubanga ekkooti y'amagye Mwami Museveni gy'ayinako control. Kkooti y'amagye basobola okutulugunya nga batulugunya akakwenza, basobola okukuba ne bakumenyaamenya, naye ne bamala ne bakusindika mu kkomera kubanga tebaagala nsi erali kigenda maaso. So kkooti y'amagye ekyagenda maaso ng'ekozesebwa, ate ekkooti ensukkulumu nayo eganye okuvaayo okwepronounce nga kitegeeza nti naye nayo egezaako okutulugunya abantu era tegoberera mazima na bwenkanya. Ensonga ezo njagadde nzitanyeko basebo ne bannyabo n'ensi yonna ezimanye, naye tukyayimiridde ne baganda baffe abo abakyali ku mulamwa n'abo be batiisatiisiza ne babakkirisa ebikyamu, nabo tubasaasira, naye tumanyi nti tewali kyamaanyi kye bagenda kifunamu okujjako okukozesebwa okunyigiriza bannaabwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Thank you very much, ladies and gentlemen.